oba ninye ku muzindalo nange lolo kike kintega nerabidde nenyambala peti kati ekisibo kyabwedde twekwane twekwaneko bannange ekifonga kino kibi nnyo nojja nebuli omusajja akwanako nze bannange nange munkwaneko ate nina ekisiraani buli lwenzija wano sifuna musajja ankwana ogenda okulaba abakadde basaluvado be bakwana oyo mumanyi enfuna ye mbasaagala banjagala kubanene abali wano mutukwaneko tubayigirize ku bintu abaami muli kubikwate nedda ssebo tulina obayigiriza engeri gye mulyamu ebintu muwulidde akayimba ka josted owooma owooma abaami muyimbengako oluyimba olwo ng'olina omwagalwawo gibeeremu enki esepiti ogambe nti owooma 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 nga bw'okubako mu nsonda bw'okubako mu mbirizi owooma owooma tuli fenna abakyala obugalo abaami mutuwe ku maanyi naye temutuwaana waanako omuntu naye alabe bw'aleeta ku nsulo ze mutugamba tetulina nsulo naye nammwe temutuwaana waana ku muntu omugamba ebebi ne bweba tewooma limbako nammwe abakyala muyigenga ebintu bw'olaba omwami akubye kamu kaddakiika ssatu naye bakamanya tekola ki nammwe munziremu eddakiika mmeka ssatu ng'omanya tekola ki bw'olaba wezeza mu ddakiika 15 manya ekola ki akaddako bw'aweza asatu manya ekola ki akaddako bw'aweza essaawa manya ekola ki naye ba abasajja bakyaliyo abakuba obusatu nyabo tuli luddawa abakyala munjulire buli gwe bali bakubyeko akamwa wanika omukono bamaama nga temuwanika ekintu mukindeseemu ekitegeeza yange tewooma abakyala mulekerawo okunaabayo sooda abamu mulowooza sooda akola tayiti tebakulimba mujja kulwala ebirwadde bye mutamanyi kubanga sooda kemiko ali mu sooda tomanyi biki bye batabula funa waakiri akakola k'omucungwa kakubalagala naye ng'eno bwemiima tuli luddawa abaami baffe abo tebaagala zireegulukuse muzimiimeko ate gy'omiimi obulungi manya yeereeta amaloboozi 4-5, 4-5, 4-6, 4-5 tuli luddawa tuli wa muhangi abaami mugenda ne mumala ebiseera mu kunuuna tonuuna omwana mulage waya ate omwana buli womulaga waya akyusa amaloboozi wabeewo omusajja ajja nkwatako nfune efiiringi sebo jangu onkwateko nfune efiiringi ate kati oba ogiridde olina omukyala neeyanza nyo taata neeyanza nge sebo taata nkusaba ojja onkwateko nfune efiiringi nkusaba onkwateko ojje wali onkwateko nfune efiiringi oh my god kati nno sebo sisobola kubuuka wano jangu kale onsitule nzireyo waggulu esebo nkwegayiridde obugalo neeriyo omusajja akabala n'otandika obebi bebi nkuwadde muhangi muhangi ngategeka ebivulu banange ogire sentuyo n'otandika okusanga atasa manya oyo agirya buki agirya obubi yoono apakira noja
nyuma. Alleluya. Abami baffe muyigo kusimba mikono. Gyoko mokusimba mikono ngoline munno. Chimuwe nyola yechi wate nunji. Na yabami mumanyo kutunyweze oyagala bere kubere kundi kukundi. Nori okota ontuga banaye.